lunaku wa Friday tubeerawo every single Friday ne baganda bange banibeera pano ebeera hot seat ebintu nno bingi byetukoonako naye betuba tunyiiza banange tusaatwegwe mulimu gwaffe eddakiika ziri mukaaga zakayita ku ssaawa kumi dtfirstchagenaddalalimbo lwaluyita kadada coming in from Carl J omulimu gwamwe gwakolaki kuleeta bigenda mu maaso kuvuma bantu naye wano tewali avuma Hey, amazima gonagona ke munapa ku sheno batata nda sibugati gwa bata mukumi pili mu munana abana bayimba kayimba nda njagala mwenero ya komeo Ronnie James Proper I want to be sincere with his music no muyimbi kenyene nyine Ronnie Mark atandike Ronnie Mark chindi tata bamuita Carl Joe mwana tukena mu obude tukena mu dakika 5 ebinyo bingi Kasa tumuwa tuzimuwa desi tana Ebinyobyo ebinyobyo Kauje akaimbe iso kanze kanyo midde Yaman Kwa ni mkwata kumbwa Ebinyobyo ebinyobyo Akaimba kanyo midde Kauje msajutinga Buchipa ngalwe rimba lo resource na sounding abuatio Kubanga nze buhuli zezi ni nyimbe zisinge zaba imbi nga badja Buhuli ze nyimba zaba Kizibu sounding abuatio kulimba lo resource So Kauje nga ye msajutinga talent mweli Walone abasajabibu nabona timu yonaji wabu okola na yon Mutima yama omo kusinga zisi ne bamaji kwa bali bantu kiride ko mutima mutima era yimo final muyimbi ne final okitegedde kwaka kayimba bangamba asoli akayimba final yakawandisi okitegedde so nze kauje it's a good start edansubira ajja kuba music ya mulungi kuba abanga bayimba kasose kanyumi dempoze ne producer yalukoze bulungi okay bamuitani mureke Bolt Lion. Bolt Lion yako zuru hii mbolo. Na imu salutinga. Bona kaiba za kanyo mende. DJ Jacob. Njagala uso koko metike kuru hii mbolo. Then njagala yu message yemu. Yeryo mnyimbi atandika. Manager atandika. Promoter atandika. One message yinzo bagatabo na vona in this industry. Ok. Kaiba kalunja ni promising. Just chaino kumayanti na chitu cha ingi demusi changu. Wasango mtu nga mwogende kubu vita njiga. Because tele business itali imu. Itali mu criticizing so aino kubera nga agumira buli kimwe kijje masuga kubera mweto waze okay. Message mpa kuba upcoming upcoming promoters ba radio presenters but bayimbi ekintu kiyitibwa obugumigiza kintu kikulu nnyo buli muntu ena kusala maso patience nnyo buli muntu ena kusala maso abana omugaso even if akuba mu bara ya wansi just cool down humble yourself omala kitu kaobera nga kenzo balage mbua mugaze kutuka hiyo tochikola Tochikola. Teni mtu atachikola. Botuka yetu. Teni mtu goja kela kumachia kujawa singa bade hambo. Na atu kena atachikola. Chitu. Mnyugala atali hiyo. Chitu. Kenzo zeya surprising. Nalisi msubida. Kulega bantu mbwa. Nzina nichi subida. Nalisi kisubida. Kwa kuri mtu ya nenayo inda kusiamu kama. Botuka anga kwe kusiamu. Kama na yari mkakamu. Nato inani. Nato mwana ba Kenzo. Unaweza hizo kunyumiza Kenzo. Kunyumiza. Just. Wakuanga abantu baga no kutegira. Nti omuntu womulabira ku level watu kachisira katona amimusa nafuna senda achuka nembira senda zichusa senda yako abadolo enachi yakolanga enja kutachukanga ayinzo kota nafuna zili ezoli omusaja alika hina za chaba ole musaja ole musaja we bisabo bya dola tanna zifu hina za chaba let me come kubira ka brief story about myself what try kudembe inkadeli na ina malala manje ngaswa nakubuza muntu nga neraga naye onako bangu bakumulimu that changed my life wagoba ne rwasame bisere byo nsine mu hamba nchukira dakati nsokuwa no mtu gesta banyo bude ntu down tu pesa ya sikola so muri mtu aina moment ye wotuka shira no gadi lo send wezili yaita ina send ku account mwina mtu wala atana ga dola man oine bizimbe bisatu mu Kampala man ochuka Alina ula kwanga fa abantu twagala kukiza ntino mtu achu. Enawo chuse ebinyo byo.
Okay, mbalange muna sonyo wa nasida gina ku stories. Muni mwaba yimbi bambi ya bantu kilia ni mapa information ya hawe. Nanga wale wale, in case we get the opportunity, wana ofu nobude, no wila kwa neba James Popper, neba Jacob, I've got the chance, Roni Maka mbila na ye. At least, balage kuchetulina, then batuwe information, oba batuvulile, mungeri entufu, tubu ulija ya kakamu, kabakamu, oba otutereza mumu, sobeze tuwatukoze. Fefe Boos is one of my friends. Ye kenye, omuto kukubile simu na kubulida, what is going to come next. He has a brand new project, DJ Nekoleko Gina, you've seen it already. Mm-hmm. And of course, he's planning to do a concert next year. And that was amazing, as to May, Freedom City. But you're anything, a super lady. Anything. And I need someone to talk about Fefe Boos in summary. Anyone? Jacob. Fefe Boos. May temba mchisimo. Chigena kwa chiwede. Chigena kwa chiwede. Standika mo epo kurunu. Chirika mepo, chigwa mmeka. Chigwa mmea yao wakati. 30th, ndiyo 30th May. 30th, angambi 30th. Umanyi, Freedom City uye, uwela, so jikuba. By the end of the day, chicha gino kuwa abantu. That matters most. Umsaji kwa ita John Black, wadini nyimba nga kumi ziso kulito muntu mchivuru. Fefa ini nyimba nga sato. Umwaka kuno? Zonawamu. Ziso kulito muntu. So, nzakula ngegira kuwela challenge. Aso chikula. Because Freedom City data ganyo bintu bingi nyo na echi kuchiri ndi womala kukula echi ntu ejo chechi dako ye right time ye Fefe Boos kukula echi ntu ejo watuna experience Fefa singer John Blacker experience na yada end of the denti John Blacker badene work Fefe waka we motono atene target audience ye watunia target yonzi audience ya badaya John Blacker watuna mchifu mawade mo singa bwala bana bato Ngati mwuna bawala biba singa mu bunji Fefe mezikwa audience ya balenzi aite basasura abona ke wali mukazi ochegera abalenzi bayina same seven na nine obyevu zako no bitegera nenge chikola just simwagaliza just kuberanga akole nyimba from now ave mbiri collaboration yabade kubanti abakolo nyimbo ni muna mala emyezi meka akati alina kupika nyimba okay yeah okay Fefe Boos ndo zowulira Fefe ekisokera ddala Nze ndoza cumulatively nyimba zina abantu just better reason rachi bajja na ndoza ekimu ku weakness za Fefe za singo kuba nazo baino mujja mu bara anafati amteka nyo mu bara omuntu abera mu bara muimbi abera mu bara abera too close ne bafani be so there is no demand of why I should pay for you nga to watch you all the time okitegera nga akulaba all the time okay. Omanya omuntu okutegera omuntu omusanga nga akulaba nga rocket science takutegera Yabuza hiyo no gai mwana abira wati achikola ati okitegeera. Then wakulaba ogwoku bi no gwoku satu no gwoku na realizing now oli muntu wa bulijjo. Obo okitegeera kyengeza ako kugamba. So kati Fefe yakanyo na afuka muntu wa bulijjo. Nti buli wogendo genda mu baro ba wevo ba wa kuvira dala mbiseera bya gundi wanene wa ono msajja Jonathan. Ku lafters. Okay. Paka kati. Yeah? Almost abira out every week. It is one of his weaknesses. Kitegeera. Manager wezi yali ayina okukola omujja mu bbala naye manager we ayagala nnyo ebintu by'okukyakala n'okulaga nti ffe tuliko ffe bavubuka abaliko so ayagala nnyo okutambula n'abayimbi be. Ndowooza asooka amusika amugye mu bbala acreating a demand. Music wa Fefe ayina demand. Nti bw'atandika because he's a freestyler. Every time we yalikoze nga appearance yali badde nga eyogerwako newandiikibwako n'enkya mu mawulire. Kitegeera. But he's everywhere. Agenda kukwata microphone lero ku wevu ku lwokuna enky'omusange ku bagiyita batya? Ku Sky Lounge, olalomusaye ku Haivu, olalomusaye ku Exo, okitegeera. It is too much. Ali nyomba ntu so bwabanga target ya May starting now. Fefe bamujje mabala bamujje bantu. Do you know why Fefe Maker is a star? No. Fefe Maker tumula ha mubala wasebo mola badi mubala. Nange sibo. Okitegeera. Nawe kenyi ndoba. Okitegeera. So it is very important okumujja mubala. Then ndoze era inano capitalizing collaborations na dalo kusika audience ye yaba kyara kyaba edda binaina akatani ko kuingi entertainment nga watu gamba audience singo okusasula esingo okukola it is when you're targeting amchara because omchara buli lwatambula agenda kubira Roni Maka akasimu tugende ko mushoya Wizkid ekitegeera Roni Maka by virtue of I know kubaga okugenda. Okita I know kuteka we belame ngeshuwa kolachi abeerayo. So it is the same thing. Nti Fefe audience ye yabasajja. Jinemye zetane gisigaddeyo. Amekinge shuwa kolakolaborations na dana abantu abatajetinga abachala asobola
okufuna ko audience yabawala then bayina nokubala holiday egena kwa holiday simanye ya kwebere genda kuba holiday well and good naye abalenzi tebagenda genda mtuponga bali yoboka abalenzi bagala wa bakazi watali bakaza abasajja tebajja okay Ronnie Mark Pepe Busi bajja kujja wama fefe wakasa sura ivuru bibeka mchango bawo e wale badina chimu sasa sura anga kochi buruza bajja kujja ibinyo byo ibinyo byo adale coupon wama fefe bajja ne coupon ku mulyango bajja bazubu zitaga wama fefe bajja kujja ekintu yokajo kachenda ba ekiri nzobera we kizibu nze ndoze kivuru ba yandi badda kitunda obana bakuba akwatagana nabo naye nga bwe manyi Arafat oyo Arafat na aka center akaga Arafat yo mugumu e mugumu aka center akaga eri yali yo kubiriye mugumu eri yali data tulimanyi Arafat yo mugumu Arafat mugumu. Arafat mugumu. Alinga jine mitaibu ejiziba kalina. What? Lodi, ngoza chibuzo. Freedom sita jibanyi. Ojimanyi bulundi. Evi adala. Jibanyi simu. Ojimanyi. Oloji ingide munga ankaru. Na kuwa mpilo kusambo kufela. Oloji ingide munga ankaru na ujingide munga etiri mumbana. Aneje tugamba jejinu jambu. Mbuza. Nchimanyi nene. Nchimanyi nene sebo. Na nini ingide mkone ya line chibulu chana indeke seyo. Nene. Chibuluchi. Chava yisabati. Chava yisabubi. Chava yisabubi. Chava salamu kama. Chava yosobu yako. Ani nantume. Nantume blandi nene. Necha atu sobu yako. Nejukile visele vyo vijukila. Neche bade gama. Kale goza visele vijukila. Yadina ifu bandi. Obaya re-recorded. Wama. Uze herija shabu. Wama kufibu sensongeri buwe. Nechivule cha Freedom City. Freedom City nene. Na yoso take off factors. Zile taba. Ando ichiselo cha achiri. Na May. Gena kuwa holiday. May tuju kene good life ya kulanga concerti za yunga na yezi kula mu May ngabana baba umudu. In fact, kasela kabaka lunji ka concerts mu May. Na che tugamba che chino nti. Sasa, example ya good life ya kuwa album yunga. Na che tugamba che chino nti. Eba holiday. Good life na yebi serebi ya imbira. Ya imbira ngabana bato. May first week. Nisela ya imbira ngabana bato. Katu wawalu nanya bavuguka. Yebi serebi ya vei. So, fefebu suino muza mama nyaba tuwa jia kuja. Meale ateko factors zile taba tu mchivu. Expensa cha ajirina. Buli atisi mwaka jine jiba digitambula. Buli mwaka badda bila kuna akayimba ndi last year ina akayimba kama twali tubale nyimbe zisinze nga ina mwaka yimba this year already aina mu luyimba wero bale nyimba abantu zibasinzo ulizo mwaka kulamba love you is one of those songs na abakazi bagala akayimba a big song I love you chitegera so kati aina okongere nyimba ngezo ndi byengo omuntu fefe busa sobra ze wandikira aizo kwa ina mu that weakness nenga kano baka muwandikide love you baka muandiki. It's his biggest song. Ichitegeza uyategede ntitache ya abakazi hizo kuwa tajirina. Agende barayita abalaba mwongere mamwe kubuyimba abakazi ubulala. Mukano kaspesa akasigaddeyo. Aji abantu bajja kuja nechira. It's a big buru song. Ichitegera. Kuwa ze love you mbaba le nyimba zesizo ulilizo mwako kufwe. Watanika. Love you is one of those songs. Ana yuma hangagenda kuwe lagwa politics song. Ya. Gwa muzivu. Ya mwako kuja gule mwako. Ok. Tuzi ya nati. Mbembe mbusi. Kenzo. Desanjo maulide. That is their information. Omanichi bachirunji nyomu tuno uliliza. Bujoko mwakwango uliliza. Mwe wala nyesu. Roni mwako nyata andika na hawi. Grunade abade musaga za mirunde jisuka mwini. Ya soka na abida musaga ya gashumba. Kati sage ene badde eriwe mwaka kao. Eyachi. Itambule ya maki. Maisi badde u. Mwaki cheche atuka u. Mwenye nyole. Cheche atuka u. Ngena kutu ingilika kusinapcha. Olave story yonayi ya Maggie, nubu waka mwunabu nabu ya were zoko. Maggie ya kola chi? I know waka mwubu, aina feedback ya were za Grune. Mabika koko. Highlights, highlights. Awanda agamba. Ye, according to the highlights, ya ziri kusinapucha, kusinapucha. Kumagi, she has been financing Grune. Video zaine zimu ya wada sasura. Ngo ye zaka wezi mbade mwe gombiramu ya wada sasura. Ticket zimu kukuli ya Zambia, ya kisasura. Ivi ntungeyo. Na ye Grune, era bali munte katekeza kusaininga contract nga ya managing ani Grunade officially Magi Grunade wa yagende London bagamba yagende London baina gwe ba meeting eyo ne bafuna signinga contract ne bajita Hustle Records and Management which is another side nagambye mucharo na abadde amuberede we banga lyo nayo na byanyiza Magi na abako information gya weleza bino byajogera nga atabita demo na yenga ina information yenkambo je ya weleza na mulimu ne brands ezamanyi mugwanga sigeenda kuzogera ojja kuzinonyozi yende ku Snapchat so atenge uze ma this dialogue sibi wa kumanya ah de kap gana briefly Grunade abadde mbintu binchi ebitali musical Ronnie Mark olozo mwako kujja Grunade anagusa seninga ajja gachagenda maso nebine ebintu webiti ajja kusobola kubanga abantu bamwagalako kwega danga tebamwagalako bakazibe bamwagalako ndongo
kitegedde era abantu oluusi bibyo nababiso biteeka ebbali bwoba wendongo ebyagwe n'otabiteekako nnyo essira nti abayindi oluusi bafuna ebintu ebibatuukako ate bwe bajja ku kamera ate bwenyini babireeta mu kamera senga obiginowalinga n'oleeta endongo nkangeze guneda azze wano naleeta ndongo omugamba omutwala eri ng'agamba nedda tuze kwogera ku ndongo naye oluusi obateeka mu kamera ate bennyini be basooka obyogerako so ndowooza nti yenyini nyini yakitandika filimu yajetandikira wanze kenyini namulaba yali ku shemu n'agamba Shira Gashumba ex wange kye nalowooza nti kyali kikyamu kubanga ye Shira is a brand okujja okumu exposinga ye wabatanda bakyogera nti ex we gwacho jja kumpewo okwogera nti ex wange okitegeera kubanga tomanyi Shira kye yagamba God's plan bona brand ebinyo byo tomanyi Shira kye yagamba God's plan ayinza okuba yamugamba oyo friend wange twali bakyaliwa kati nga tonaba kugenda kumpewo God ex wange so kayibuze ku Shira omusajja wamugamba nti twali twekwasaganya oba keeki yali etambula okitegeera so nalowooza nti eyo yali nsobi naava onajja kumpewo n'agamba nti Maggie mukazi we okitegeera nakira yakyogera ku mpewo Maggi n'asooka abugumamuko ne Maggi naye najja n'akonfaminga nti ki something is going on naye bwe nadde mpuliza akatambika Maggi yagambye nti ekyamuleetera okwogera ekyo okukola ekyo nti no tudeetenga ne Gunedi twali tugezaako kubuzaabuza Mbuga kuba Mbuga yali akaaye ng'agamba nti oyo omwana abadde alya keeki yange ngwe mberedde mu kkomera ewa Viviani okitegeera kati kigenda okumaliriza nga biraga nti Maggi byonna bye yayogedde kulaga nti adeetingaani Grenade. Not a story where you is a chitagas and about dating, and Tabada Bella now way. Come, Maggie, a choke. Abada Gulada Bella now way. Let's change your gamma. Change your gamma musically. Yagambe video, Billy Zokazaka Kamukola. Amen. Nene Tana Fulma, Jugaja shooting the Jay Indian Rickman. Tana Fulma. Yagambe Billy Zakamukola. Let's change your gamma contiche. Yes, since Okogram Kakri, Piagami to Gunedi Yagano signing an eye contract. Ngate ya dino sayi nguloko Adam supportinga. Nze kulwange nyimiri yano nga supportinga Grenade. Yaba yakoze kitufu agano signinga na ye okitegeera. Ebyadde bibagatta music abadde Adam supportinga. Ngate yagala basayininga endagaano. Naye wabadde ekibadde kibagatta keke ebadde etambula. Wakati wa Maggi nani ne Grenade. Maggi zemba Grenade wabadde agenda okwasaganya keke badde amala signinga contract okukola ebibyo. Gwate bojja okukola ebibye oyagala amala signinga contract okitegeera. Ye Grenade ayinza okuba ayagala Maggi biri byala bya keeki bwaba tuse kujja music ayinza okuba atakimula bamuntu asobola okubeera manager we okitegeera kuba wakamukolera video bbiri gwoza Grenade abadde ajja wasente zikola video zendala okitegeera bagambye Maggi bagambye wadde owa Grenade omukoledde video bbiri ba Vivian bo badde tebamuwa n'abalala badde tebamuwa okitegeera kitegeeza nti Grenade yadde mutufu gano sanyinga kontakugereza kwabya babadde mu story abawole kasita gafulumye nga yabyogedde nakye tugamba kye kino nti Grenade ayina abantu banja bamuwasenakamuganya ozogerako biri kye byazizemu ebyo Maggi yabyogeddeko mu style ndalaebyo oyo mukulu yajja obyogerakubanga birimu omuyimbi wo kitegeera naze kyegamba kye kino supportinga Grenade utasayininga contract nani na Maggi kubanga Maggi keeki webe etambula wemazi yowo okwasaganya keeki waki tosayininga esandagaano bwetuuka okukola ebyanga ate waki oyagala ndagaano yebe ebikola okitegeera ngate bwe nzija okulya keeki simala sayininga ndagaano kitegeeza tu exchanginga services okitegedde ngumi omugongo wali nokola ki notakash okitegeera malaya ani malaya Grenade yati agambye otekawo sente eyo gattaka erinnya lyokamuwa abantu bategeredde kasita ibaamu okusasula ekigambo ekyo kikutewuwo naye kyetugamba kyekino nze Grenade mukimanye ndonga jajje kuba abantu kyebamwagalako ayina ekiraba bino ebintu byangu nnyo kuggwaawo byangu nnyo zikira bwe biti kuba Vivian si muntu agenda ovaavaayo kujja ayogere Maggi agenda kwogera naye byayogedde ojja kwesanga bikomyawo nga senga endonga ebeefulumye so ze musobya jeki okuba nnyo mawulire nga bakwogerako ebintu ebitali ku music nga si bya music nga bakwogerako bintu birala nnyo tebikujja nnyo ku mulamwa anti era nawe oyina ofuna abakuyamba okwasaganya amawulire kubanga amawulire geeta ag'obwo asobola okubafuna ayinza okukwata abayina asobola okubafuna kuba bw'olaba story nga zijja bwe zite mawulire weetaaga abakwadvising nga bamanyi amawulire nga bamanyi engeri gy'ohandolinga amawulire kuba bw'ogahandolinga obubi ate amawulire gattabbu gakuba paka wansi. Okay, we are going to go in for a short commercial break, ladies and gentlemen. When we return, gina kuba mpulia kusaidi ya James Bond. Mbuno uliayi na yeo. Jako mbuna ya mbu uliye saidi ya. Then, Josh nebebe cool ba separating. Waluo mbu, Josh aliwa Grenade. Tukina kutani kila wama tukomiyo. Commercial break, this is Delta Force, MC Wale Wale. And of course, DJ Nek on the ones and twos. We are returning. Tushi ya kodachi.